Ng'ennaku z'omwezi kkumi omwezi ogw'omunaana omwaka guno, eggwanga lyabuutikirwa ensisi. Kasasiro e Kiteezi bwe yabumbulukuka n'abuutikira ennyumba z'abantu okukkakkana ng'abantu abasoba mu 35 bafudde. Okuva olwo abavunaanyizibwa naddala ekitongole kye KCCA batandikirawo okutuula obufo basalire Kasasiro n'amagezi ag'enkomeredde. Muno mwe mwagira ne bamusiga nsimbi mu makampuni ag'enjawulo nga baagala okuyamba ku kizibu kya Kasasiro nga bamwongerako omutindo. Kati ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi guno, Minisita Mbezo owa Kampala Kabuye Kyofa togabye eyanjula omusiga nsimbi okuva mu kampuni ya Jaspong Group eyaweeweddemu okugatta omutindo ku Kasasiro w'e Kiteezi. We're going to move straight forward into the work and we'll be able to solve problem. Kyokka olwaleero, Loodi Meeya wa Kampala Erias Lukwago awakanyizza ekyokuwa musiga nsimbi ono ekifo kino, kyagamba nti tebagoberedde mitendera mituufu. Twewuunya lwaki Jaspong yo bagipapiriza. Tulina okutya nti waliwo ebigendererwa ebirala. Kubanga olwaleero we twogerera bali mu kukaka rusa. Franka rusa de acting idi mu signing a memorandum of understanding oba endagaano ogiwe aba Jaspong. Lukwago agamba nti waliwo kampuni endala ezaasaba okuwebwa mulimu guno wabula ne bazitunuulira kyamuli. Tebannamaliriza processes zino zonna kubanga buli omu bamusuubiza ensin eggulu. Osuubiza Metrocon era bali eyo balikola bakola na investment zaabwe. Osuubiza Jaspong, osuubiza aba vida nabo bakola investment zaabwe. Osuubiza abafuko waka nabo bakola investment zaabwe. Ate ne batandika okuddusono Jaspong ne supidi ya kizungirizi. Katonda labudde akolanga akulira ekitongole ki KCCA ow'ekiseera Rusha Nyakana obutateeka mukono ku kiwandiiko kyonna mu kiseera kino n'ekigendererwa ky'okuwa musiga nsimbi ono olukusa okugenda mu maaso n'okukola omulimu guno. Musajja watu rusa akutte ekiwandiiko ali wali agamba nsayininge sisayininga. Tumugamba rusa eno test namba emu kigezo kinene kyayolekedde kubanga rusa munnamateeka amanyi nti amateeka ga PPDA Public Procurement and Disposal of Public Asset erya 2-3 teryagobereddwa. Bwe twogeddeko ne Minisita Mbezo wa Kampala Kabuye Kyofa togabye ku lukomo lw'essimu ategeezezza nga bino byonna Lukwago bw'abikola bamutende olw'ebigendererwa bye byamulumiriza okuba nabyo. Ekyokubiri ensonga gye tuliko ssaawa eno si yakukubaganya birowoozo era nababuuza mwagala bantu baffe oba mwagala kudda mu katemba wamu. Ekyokusatu buli muntu oyo balaba kye bataliddeeko ssente ekyo kifu. Ono agamba nti musiga nsimbi ono baamuyisa mitendera emituufu era nga Lukwago yamanyisibwako kyokka nga bwe baamuyita mu nsinkano eno teyalabikako. Nti omukulu oyo ddala wankwe kubanga tetulina kye tutamutegeeza. Buli kimu kabineeti nga bwe yakisalawo twakitekya twakimutegeeza ate tukiwane mu buwandiike kuli kye tukyali very clear. Komiti weri namba ya kabineeti neronda tugende tukole benchmark studies ne tugende tuzikola kati kiri teyagenda ku benchmark. Kino kijjidde mu kiseera nga Minisita Mbezo w'ebigwate biraze Lilian Aba yawandikidde ekitongole ki KCCA n'akitegeeza nga Kasasiro bw'ayinza okuddamu okubumbulukuka omulundi ogw'okubiri n'akosa abantu nga n'olwekyo wasana wabeerewo ekyamango ekikolebwa. Ebbaluwa erikundakoza omwezi 11 omwezi guno ez'olwaleero baagituwadde ofiisi ya mugende mugamba abantu b'ekiteezi bagende twalibadde tufuna lukiiko yalibadde nga tuyise lukiiko ng'akulembera akakiiko kaffe akawamu ayise olukiiko nti mujje tutuule tulabe bwe tusala amagezi Kiteezi tu akomawo. Ate babaagobwa mu KCCA okuli eyali akulira ekitongole kino Dorothy Kisaka baakulabikako eri poliisi enoonyereza ku buzzi bw'emisango ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno. Bajja tuwa saidi yaabwe naffe tubabuulire okunoonyereza kwaffe kugamba ki. Kati ekirindiriddwa be bakulu bano obanga banatuukiriza ebiragiro bya pulezidenti okugenda beyanjulwa eri poliisi nga bwe kitegeezeddwa. Jennifer Kabale, Agafeyo, Kuspark TV.